n'asesema ne mwongera bamubuuza omwana ali bazadde wa yogena wa compensating honorable Balam. Oh my God. Compensating cho mwana abeni ko bayuziza. Breaking news wetuugirira sewuzi neno ebya Mr. Ken Mukalakasa byongeredde okubeera nga byononeka obadde okimanyi omuvubuka omwana omuto under age alabika mu katambi nga amukozesa alyoke avemu omusayi mukamwa finally avuddeyo ayagala justice. Video nzikuletedde maaso ogenda kubeera ng'ozirabirako Fulufiga naye agambye nedda Mr. Balamu kyewakoze tekiriyo. Omukulu amanyikiddwa nga Calvin Kayanja mu maaso awe bibye si birungi naye ate mulowooza ate yabbye Abannayuganda video mu maaso awo njirira naye nga tetunnagendayo yongera okujjukiza video eno soko jimpereka like bumaze subscribing wegate ku mukutu gwe figuno olunaku olwaleero katutandikirewo ne bya Mr. Ken. Mr. Ken bibye si birungi abasinga abavuddeyo ne bagamba nedda Mr. Balamu kyewakoze ate kyabaddeyo era Fulufiga wamu n'abalala bavuddeyo ne bagamba omwana gwe yatuusako ebikola ebyo ebya sitaani ajjali era naye yeetaaga justice. Njagala kumanya ebirowoozo bye mu comment section. Mulowooza Balamu kye yakoze kyabaddeyo oba abadde alina okukkiriza poliisi emutwale bambi Mr. Ken asobole okubeera nga asomebwa emisango gye mu kooti. Video soko girabire oli ku side yani Fulufiga oba Balamu tako muto bamukompensating eki obwenkanya bwe buliwa waliwo emisango gye mu disappointing okuyingiramu. Honorable Balamu oyo mulemereko ya conference mu public nti yakola omwana w'abendi amatako etteeka lyayita mutwale eruzira waliyo n'abantu abatalina misango nga n'obujulizi bwabula nga basipapa lwaki oyimira ku lwasipapa obujulizi bwabula ne bamuta ne muteekayo ebyo ebikulu n'emmebe ebimpemempeme ebiwemmeneku bubinoonya ku trendinga mbona bivaamu nina omwana n'omukazi olina nekiri ekisaza ekirala mbono yabivaamu kati aji my God, that is rubbish. Ali mu ofisi yafukamira asobola ogikosanga kapito ekyo kyenyina kikosanga self defense ekyokwefukamisa ekyo omusiyazi amateka tebagayisa mu parliament mwaka nyini nze simanyi Uganda weeraga. Mwe bawala mmwe namwe bavubuka mmwe Abaganda bagamba nti lubaala embeera nga n'embiro kwotadde. Ndowooza Fulufiga mumuwulidde bulungi nnyo kati Mr. Ken wuno naye mukuletedde oluvannyuma lwa Mr. Balamu okubeera nga akola ki musaba okwetondera Abannayuganda. Njagala kumenya ebirowoozo bye mu comment section. After seeing this video, do you think that Mr. Ken has changed and is willing to change his agenda from becoming a transgender into a normal person? Beera nga tugula ebirowoozo bye mu comment section. Olowooza omukulu Balamu kye yakoze gye kiri okumuleka agende nga yeeyagala oba oli kusaidia Fulufiga? Soko Mr. Ken omala omujajing kicho wakola eranga njaga munyonyole mugambo no director wa CID tomala budde bwe ye kicho wakola okubanga nalabikira mu katambya nga nalabikira mu katambya akalimu abantu ababiri ntwalo mukisago yogera kye wakola ubiwakola tebi kubanga biwakola bisinga byogera gama nakola kino wakicho wakola okubanga nalabikira mu katambi akalimu nze n'omuvubuka omulanga tulina ekikola kitulimu ekitakirizibwa amateeka tegabikiriza ate ne buwangwa bwaffe gwe oli lukyamuzi weddira nte obeerako jange amateeka byokola tegabikiriza ye mukama wange ate ffe tetwagala mwe kubeerawo nga tubakwata naye lwaki mukola ebyo ebintu. So I don't know, my director now, I think for this man's case you need to charge him and caution him. Because I cannot just let him go, they will say I've not done anything. But we can... Yeah, let him make a statement. After making a statement, we can caution them. We can caution them and he gets bond. Okay. And we investigate further this matter. Yeah, let him tell us if there are any people banding there. That's how much team I'm saying. So let me tell them okay. Ati omanyi nze sirina mutawaana nakugambye yogera ekigambo 10 yali abikola agamba yabivaamu. Mwami gundi omuvubuka yakola ebintu ebyesita z'omujjukira yali akola muvubuka munne n'asesema omwana omuto yasesema
Omuvubuka yono. Oh, the guys are here. There's a group from CPS. Bajjo wano twogere nabo. Alright, ebyo nga tubitadde ku mabbali ha Mr. Kendooza mumuwulidde bulungi, njagala kumanya ebirowoozo mu comment section. Olowooza bannayuganda bamusonyiwe akyuse oba oyo tagenda kukyuka kubanga kye yakola omwana omuto oyo. Oh my God, omusayini gumuva mu kamwa. Bannange Uganda, where are we going? God please help us. Ebyo nga tubitadde ku mabbali omukulu amanyikiddwa nga Calvin Kayanja. Ebibye si birungi oluvannyuma okubeera nga abba ssente z'abannayuganda ng'abalimba bagenda batwala ebweru emirimu mbalina mingi nnyo. Dubai, Saudi Arabia, Oman, Jordan, Qatar, bingi nnyo abyazza asuubiza bannayuganda naye nga buli bamuwa akasente aba agenda n'aba blocking videos. Ansobodde okubeera nga nkuvunirako ezimu yono munnayuganda eyasobodde okubeera nga akola journalism investigation era nasobola okubeera nga afuna bannayuganda abamu abakoze eki Calvin Kayanja bye yabbye. Njagala kumenya ebirowoozo byo mu comment section. Olowooza Calvin Kayanja asibibwe oba Calvin Kayanja since wa NRM bagenda okubeera nga bamusonyiwa oba tumuleke anti wa NRM ali mu government tamulaba mu government okitegedde ekintu ekyo. Kati video eno njagala tugiwa obudde gwe wenna oliyo nawe nga Calvin Kayanja yakuba akasenteko. Namba zaffe ziri awo so inboxing ku WhatsApp kubeera nga otubuulira ddala ng'olina proof tusobola kubeera nga tumu exposing more video yino. Olunaku olw'eggulo anabadde wano ne mbategeeza omwami amanyiddwa nga Calvin Kayanja nga bw'afeeze bannayuganda abawerako. Bwe bukeredde amakya gonna kuno olwaleero nyongedde okuba nga nfuna abantu bangi abazze mu inbox yange oba abalese fayiro zaabwe ku meeza nga ziraga watya Calvin Kayanja bw'azze abafera. Wabula ekyennaku ntwala omukisa guno okubategeeza bannayuganda ate era njagala nsizire wano nkoole poliisi y'eggwanga Uganda bwe kibanga nga poliisi muliwo ku lwa bannayuganda musanidde musitukiremu mutaase bannayuganda abangi abeetaaga obwenkanya oba abazze babbibwako abantu nga Calvin Kayanja. Mu kunoonyereza kwe nnaakakola okuva we natekedde emboozi z'eno nnaku olw'eggulo kiraga nti amakampani kw'oteeka n'abantu ssekinnoomu bangi abagenda maaso kubanga banyaga bannayuganda mu ngeri y'okubafera oba y'okubaggyako ensimbi zaabwe. Tukitegeddeko nti waliwo abantu abeeyita ba agenti abo nabo nga tebali ku kampani wabula ba agenti bo ng'abantu nabo bayina bangi be balumizza era ensonga ezo ndi muzirondoola. Era wano wensinzidde okuba nga nkoola ekitongole ekya poliisi nze obulamu bwange obwentukidde olunaku lwaleero ndi mu kutiisibwatiisibwa naye ate ndi mugumuze ng'omuntu kubanga bye ndi mu kukola tikiri mu kumenya mateeka wabula ndi mu kunoonya bwenkanya bw'abo ababeetaaga. Tukize tugaane bantu bangi abaliyo nga beetaaga obwenkanya naye nga tebalina waakuwaaba kubanga ababatuusaako obulabe oba babanyaga ensimbi zaabwe babatiisatiisa nga batalina kyakukola. Naye ffe nga 11 oba nga nze 11 n'ekitongole ekya 11 Youth Media neeyama era nategeezezza nti nja kuvaayo nzije nwanirire abantu abo nduledde okuba nga nkikola. Nno mwana ttu wano we njagadde nsinzire ndabule abo mwenna oba ndabule mmwe mwenna abagenda maaso n'okuba nga muntiisatiisa. Munnange mukole ku nsonga sirina kye mbaagaza era sibalwana wabula mukole ku nsonga ezo ze ndi mu kwogerako ezibavunaanibwa mwe ng'abantu. N'ekyokubiri abantu bano muntuukiridde nga muŋŋamba 11 lwaki tukuwa ssente n'obivaako kubanga salawo waliwo mwaŋŋambye nti 11 okufa n'okubivaako salawo ekintu kimu. Munnange kankutegeeze nze siri lwedde kulya nsimbi zo mbikkirire ekikyamu wabula ate ndi lwedde okulya ensimbi z'oyo azze naŋŋamba 11 langa bizinensi yange ngeri mu mikono mituufu. So wano wensinziira nga tugenda mu maaso n'okuba nga tufuuza abantu bano tukimanyi waliyo abantu abatuufu waliyo amakampani amatuufu nga g'ogamba ze omwana wampa ssente zange wampa ssente ze ngenda kumutwala gy'ayagala okugenda. Omwana wampa ssente ze amazima nja kumukolera siyinza kumuleka nga tafunye. So kati mmwe be twagala mujje mututuukirire tujja kusobola okuba nga tulanga bizinesi zammwe ezo ezaddala era mwe ssente zammwe nsobola okuzikwata. Naye gw'oba ng'olowooza oli abantu zaamanya bwe nnaavaayo ne njogera nti ate ŋŋambe mbompe ssente omwana tusigenda kuba nga nzikwata. So nzikiriza olunaku olwaleero nkwanjulire ebyo bye nsinze okusimbako ny'essira ne bye nzudde oluvannyuma lw'okuta akatambi ka Calvin Kayanja k'olunaku olw'eggulo nga mbategeeza nga bw'afeze bannayuganda. Kkiriza tambula nange wano wendi ndowooza ndi mu bitundu bya Luweero wano nga bondaba ndi mu bitundu bya Luweero. Nina abantu bali 6 era producer wange ndowooza tugenda kutambula ffenna tugende tulabe abantu abo tunyumyeko nabo tuwulye kubanga amazima gali nti naddala bannyinaffe abaana b'obuwala biibino bye bafeesinga naddala nga bamaze okuba nga bawa ba agent kwoteeka
n'abantu nga Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yenze Haji Aruno omusomi w'edduwa asangibwe Bulumaji ku luguudo lw'Ejjinja nkola ku bintu ebyenjawulo ng'emuli endwadde zitawaanya abantu aba bulijjo nkola ku abo bonna abalina ebizibu mu mukwano bw'oba olina ebizibu mu mukwano jangu gyendi neeyonera nsobole okumalira ensonga nkola ku mikisa egy'emirimu nkola ku abo abaagala okugenda ebweru omuntu ng'okozesebwa amajiini okozesebwa saitwani ebyo byonna mbikolako osobola okukozesa ennamba z'olaba ku screen oba okuweereza obubaka ku WhatsApp.